Ya mukulu ono bamuyita Menton Summer, y'omu ku basajja abakuba ragga be bayita ba dancehall. Ono ye taata w'abayimbi bonna abakuba ragga, dancehall yonna. Twala tugende, abayimbi bannyo bazze ne beetuuma nti nze kabaka wa ragga, nze dancehall king, naye omukulu ono wadde bangi nnyo temwasobola okukwate nga mumulabako. Omukulu bamuyita Peter Nkwanga, oba oyinza omuyita George Nkwanga, neryo erinnya lyali lirye. Omukulu ono yazaalibwa, batugamba nti yazaalibwa mu myaka gya 1977, n'atufaako ku mwaka gwa 1997. Emyaka gyali mito nnyo, mu myaka gyabiri awo n'okweyongera yasobola okuba ate nga atufiirako. Omukulu ono Menton Summer yali azaalibwa kitabe bamuyita omukulu ono bamuyita nga yali captain, yali Lieutenant Colonel George Nkwanga. Omukulu yaliko mu kibiina kye bayita FEDEM mwaka gwa 1986, kye bayita Federal Democratic Movement of Uganda, gye bayita FEDEM ebiseera ebyo. Abajjukira emboozi eyo, omukulu yali mujaasi ebiseera ebyo, bategeeza, naye nga omukulu naye yatufaako. Emboozi zaaliwo ez'omukulu oyo eza tata wa Menton Summer, bagamba nti Tito Okero ebiseera ebyo, ate Bazili Okero ye yamutta ng'ava ku Nile Mansions. Byali bingi nnyo, naye nga tuli ku muyimbi ono bamuyita Menton Summer, gwe nkutegeezaako bamuyita Peter Nkwanga, oba oyinza omuyita Menton Summer, gwe nkutegeezaako. Abajjukira ebiseera ebyo, abawuliraga ze bayita Soul Disco, Deluxe Studio, ebiseera ebyo byakubanga myaka egyo, myaka gya 90 egyatandikira dda. Menton Summer yali musanyusa era nga muyimbi walinnya ebiseera ebyo, wabula nga kyannaku nnyo abantu abaana abato ennaku zino omukulu tebasobola kuba tebamulabako oba ennyimba ze, olw'ensonga nti tekinologiya yali mutono nnyo. Ennyimba bazikubiranga ku teepu, era ezimu tezasobola kuba ate nga zisaasaana nnyo. Ne woba okebedde ku mitimbagano egitunda music oba egitereka ennyimba, ogamba YouTube, zaani zaani, ennyimba ntono nnyo ze balinako ez'omukulu oyo gwe bayita Menton Summer. Wabula ffe katugambye nti katujjukire omukulu ono gwe bayita Menton Summer. Yali muzadde, yali muyimbi, era nga yali presenter ku radio. Mwabakuba ebinyaanya, bakuba remix bonna, ono no yali akikubira ddala, omu kuba akisookeramu ddala. Omukulu ono Menton Summer yakyusa nnyo engeri ensi gyali erabamu abayimbi, naddala bano abayimbi bakadonkamu. Ebiseera ebyo abayimbi bakadonkamu baali tebaagala kwesembereza bayimbi bano abalina bi dread, nga bagamba nti bayaaye, banywa enjaga. Awo nno omukulu ono Menton Summer yasobola okuba ate ng'akyusa ekisaawo, olw'ensonga yasobola okuba ate ng'atandika okukuba ennyimba ezeefanizaako ez'Abajamaika ebiseera ebyo. Era nga omukulu ono yakolako album gye bayita Kaneemu, Kaneemu Remix, yasobola okuba ate ng'agikola ng'alina omukulu bamuyita Emperor Orlando. Wano nno waliwo ne album bagiyita Mwana Gwe. Eno nno yanyumira nnyo Bannayuganda, era nga woyita nga owulira oba batimbye Menton Summer, omanya nga ekivulu kijja kukwata ebiseera ebyo, naddala myaka gya 1996. Album eyo yaliko ennyimba, kwaliko ennyimba nga Kaneemu Remix, kaliko akayimba Take It Easy, waliwo akayimba bakayita Bias Dem Bias, waliwo Champion Buju, waliwo Cinderella, People Cool, waliwo akayimba bakayita nga Challenge Summertime, waliwo akayimba bakayita Twice My Age, Yenze Summer, waliwo oluyimba bayita Temparaga Soka. Ezo zonna ennyimba zaali za Menton Summer. Waliwo olubayitanga dance, baluyita dance dance p party, waliwo akayimba bakayita Mama, waliwo kabayita Sema, waliwo akayimba bakayita She Love Me, Tugende, waliwo Angela, waliwo Jambo, waliwo Wildem, waliwo bayita Omwavu, Dr Leka Tuzirye, Everybody Jump. Enyimba ezo z'omukulu Menton Summer zasobola okuba ate ng'ayimba. Kyannaku nnyo ziyinza okuba ate nga tebasobola kuba ate nga baziteeka ku online platform ez'enjawulo ezitunda endongo, naye nga ye omukulu Menton Summer enyimba ezo zasobola okuba ate nga zakwatira ddala, era ng'ennyimba ze zaalinga ku teepu enyimba, era ng'oluyimba tugeze nga owuliriza akayimba ke nga bekayita Cinderella, nga kamaliriza wabeerawo ng'akalanga kakulabula nti togezaako n'okoppa oluyimba, era nga bw'okoppa oluyimba olwo ojja kusibwa. Byabeeranga ku teepu za nyimba ez'omukulu oyo gwe bayita Menton Summer, gwe nkutegeezaako. Menton Summer yakuba n'akayimba ke bayita Sirika Baby. Bangi nnyo mwawulira nti ekizigo bakiyita Sirika Baby, naye ng'emboozi ezo yonna yava ku luyimba olwo bayita Sirika Baby, olwasobola okuba ate nga lwakubwa omukulu Menton Summer n'omukulu gwe bayita Menton, omukulu Orlando ne Menton Summer bakuba oluyimba olwo, lwakwatira ddala. Awo nno kampuni y'ekizigo nesobola okuba ate nga yabawa offer, nesobola okuba ate nga balutuumamu erinnya ne baliyita ekizigo ne bakiyita Sirika Baby. Era we yagambira n'erinnya, waliwo erinnya lyagamba Sirika Baby. My daughter Nakibuuka yazaala omwana omu, yaleka omwana omu ow'obuwala n'omukyala we omukulu oyo, naye simanyi kituufu oba erinnya lye ery'omuwala gwe yaleka, naye nga yaleka omwana omuwala bamuyita oba Nakibuuka, kuba wowuliriza akayimba Sirika Baby Ng'agamba, "Muwala wange Nakibuuka, sirika, musika ekizigo, sirika bebe." Awo nno omukulu gwe kutegeezaako Menton Sama, ebbugu mu kibuga Kampala kyali ly'amaanyi nnyo. Omukulu oyo era yasinga kukubiranga mu bitundu eby'ebbanda, waliwo Nansana n'amasomero ag'enjawulo. Yakubirangako Kwanjena ku Club Sirike. Ono nno nga promotinga club n'omwenge ogw'enjawulo. Menton Sama ng'akikuba, era nga ekyennaku omukulu ono ku myaka egy'obuto yafa ku mwaka gwa 1997. Yafiira ku luguudo olwayiganga Tololo, ku nkulungo eyo we yafiira, katundu bakayita Nakalama mu Iganga District, mwaka gwa 1997. Ekyamutisa nno, omukulu ono yali adduka kusanga program. Obudde obwo yali akola nga bwekutegeeza yali presenter ku radio CBS, era nga yali akola program bagiyita Dance Man. Yali ya Lwakutaano ng'etandika ssaawa zalinga 6, yali etandika ssaawa 6 ogw'ekiro. Amawulire gasobola okuba tegasaanikira ekibuga Kampala. Abantu bonna basobola okuba ate nga tebakkiriza nti Menton Sama abafuddeko, omwagala w'abangi. Awo nno program ya Dance Man, omukulu gwe bayita Shanks VVD yasobola okuba ate ng'agiddamu ng'agikola. Ebiseera ebyo omukulu ono gwe bayita Menton Sama, abaali bamuvuganya nga bapresenter, ndowooza ye mugenzi akadde kano ye akafa gyoyabulamu, omukulu bamuyita DJ Alex, oba oyinza omuyita Alex Ndawula, be bamu ku baali basinga okukikuba. Omukulu oyo yafiira mu kabenje side z'Embaale. Omukulu oyo gwe bayita Peter Nkwanga Kamya George, yasomera ku ssomero bayita Lubiri SS. Awo nno we yaviira mpolampola kwe kutandika okuba ate nga abitambuza endongo, n'agitambuza, n'agikuba, n'agikuba. Y'omu ku basajja b'ogamba nti bakikubira ddala. Oyinza okugamba okwetuuma nti oli dancehall king, oli ki, oli ki, naye nga omusajja oyo y'omu ku basobola okuba ate nga bakikuba, era yasobola okuba ate nga awa chance abayimbi ab'enjawulo ne bakikuba. Ya inspiringa nnyo ba Chameleon, ba Bobi Wine, baani abasajja bano. Menton Sama, ebiseera ebyo waliwo ne ebiseera ebyo n'abayimbi bano abasobola okuba ate nga bajja, basobola okuba ate nga bayamba nnyo abayimbi bano okuba ate nga batandika okuyimba ennyimba. Waliwo abayimbi nga bogamba nti ba Buju Banton bajja, bapapa Sambani, bonna abasobola okuba ate nga bajjako wano mu Uganda, basobola okuba ate nga bawaliza abayimbi bano okutandika okuyimba ennyimba ezo ezalaga ba Buju Banton, ba Max Priest, bonna abajja. Era nga waliwo studio bagiyita Dungeon Studios, omukulu bamuyita Peter Sematimba. Ye studio gye bakolerangako, basalanga zi dub, bakozesa ndowooza nga FL Studio. Bw'owulira sound yaayo ya FL Studio gye bakolesanga abakulu abo okuba ate nga bakuba endongo, emusic nasobola okuba ate nga atambula bweti. Wadde tekinologi yali si mwangu, naye nga bafuba nnyo okukola omutindo ogw'enjawulo ne bakola ekyenjawulo. Ye omukulu Menton Sama n'ebirala bingi nnyo muyinza okuba ate nga mubyongerako okunoonyereza, naye nga bebamu ku basajja abakikubanga ebiseera ebyo. Abajjukira Deluxe bakikubanga, ba Orlando, ba Shanks VVD, John Miles, ba Coco Banton, Captain Ziga n'abalala bangi nnyo basobola okuba ate nga bakikuba. Byebimu ku ebyo ebyasobola okuba ate nga bibaawo ebiseera ebyo.